mbalamu sizamu inabali ku lifestyle. Mzei waswa Emmanuel. Mugamba chiyo gulamu mugamba ptia. Mwebali nyoje mkua saganya. Mwebali kubeda yo. Of course, na mugamba ku lifestyle, we give everyone a chance. Okulabi kanti, atusi chayino tusa. Jayagala chituke. Tuwa abakulu, abato, abamutawana, abamani. Na abatandika. Okusolo kubanga tuba inspiringa. Ngabwe chinti, Ugandan lifestyle. We add a value on your life. Currently, tuwasemba kumitinga makagano still nga mujukiro mwana wa foli nahi ya buyongo artist wa foyo mto ya yimbi la Maama Fina oluyimba nga geza oluguwa mnange inspirawe ya agwayagala you know ya motivatinga ya salawu amusasule nga mlamu ya na mkorilo oluyimba ndi mzanyo funyo kudamaso ga nahi ya buyongo ate tulabe engeje tugusamu issue ekwatagana issue ya Maama Fina kubanga twaleka tewedde twaleka Maama Fina aina kyamusabya mukolere kyenjagala okubuza nahia ya chikola nahia nkwaniriza bannange kale sewo oliota yangala jendi okay omusilamu agamba salamu aleku alaikum salamu okay ze chikomezao sija kuchongerako kakati oli bulungi holiday kutwale tya bulungi soko kuze ku bantu bafawa kulaba abo ku lifestyle guna. Mbalamusiza mwina abali mukulaba lifestyle Uganda. Okay. Mm. Oli bulungi. Iye. Kulika ya Maama Fina. Mvudeyo. Wavayo. Si mvudeyo. Kulika ya Maama Fina. Navayo. Okay. Naye waliwo ekintu kye njagala soko kubanga ebintu ebintu bitera kusanga sangika. Bantu bangi babadde tebala Maama Fina. Soko mbulire. Maama Fina uomutuka ko because waliwo olaba nafa ba musisinka na abantu bakutu abawo chowulire chenja olongo mtu seko guwa musisinka gana we na musisinka na esanyu Chris Evans ya ulira ngo mutanda mulonze mbanji abali bagendo muyimbira kumatikirage nalonda ye nangiri esanyu liyempulira ina ulira nga nsinka nye Maama Fina atena ngamba nti najewa ekirewozo ekyo muyimbira oluyimba mpulira aha butufu no uliranga wenna empuliranga nga nsanyuse ubona abangi nga walonzo omuntu omu kati ndaba amaala ngo labikide ku TV omaye ku TV kizimu nyo kinga kinga amaloga ali gati ya ekirawo nga eguli eliza nya nahi ya buyongo yabade wa Maama Fina na uliranga nsanyuse ne era Maama Fina mwebaza nnyo kubanga yasoko kulebisa ku TV kati nko mwaka fana lyao ngegulire lya kusanga oli tudde gulire lyo yasanga ndi waka wano muntebeza mwe ngamutudde aha bali soma no mwana nayi yabo yongo yabadeo esimu deserve gawo mama ne bamukubira abantu amasimu bamukubira ate mikwano jo yo soma nayo bankubira bakubira mama ho no kola amalo ne kyalo chonna amaye kuti kubukere divyo kupita ko kizibuzimu si changu mwino gwangu ndabyo koze birungi amaye kubuka kamauli bayisaka abantu babikolo biro banji ono ya segundi gundi yakoze bwati gwesebo waita muri ku kintu kirungi we bali nyo kubira omwalo mulungi owempisa bali kusima bali ukade so ndeko njagala bomusisinkagana nzilira mko ka moment yako kubanga lo sisinkanya omuntu gwo kola chi goyagala owulira otya kwatu agenda motoka ngatokiriza nti ono musanga we namusisinkana nali impulira nga ndi musanyufu ato mwana oli omuntu wa mulaba ko mirako na ulira esanyu kuba yali agenza awona okay Maama Fina oyinza kumudamu kumugamba kigambo ki oyinza mwebaza otya akaseera ke omusisinkaga nawo Maama Fina mwebaza kulwokuba yasala wansisinkane ne muwa oluyimba olwe namuyimbira musanyufu nnyo okusisinkana Maama Fina okay
Esanyu Chris Evans liyaulira ngo mutanda mulonze kubagenda muyimbira kumatikira gaga kagwa esanyu liyempuliro kusisinkana mama Fina kubongo bwabwani amina magezi ko ina manji nyo akitegede kwa webaza nye kitibwa ti yakuwa ngo muto kubane yakuwa kitibwa kimanye cho iye yakuwa kitibwa zinatya nokutya naga wakangenda benahi yakuwa ni mama Fina kwa kitibwa akitegede. So mzungu agama it's a blessing. Tupeti li? Yes. Okay. Kakati njagala onyonyole muko etwaliyo abantu babulire. Ongambye enzije. Ningamba kanzije omanyo no mukama wange yampise. Ningamba kanzije. Kati goli bosi wango chimanyi. Mm. Kati ba bosi wampise no ngamba emangu etaga. Wampiti dechi. Naba nakwise nganjagala. Mm. Kugamba nti nasinkana mama Fina nampa obukadde bubiri ngende nkole vidiyo. Okay. Era vidiyo na agimazze. Kugamba wampise oje nzije onkwase vidiyo. Eya mama Fina. A vidiyo wajikoze vidiyo wajikoleddewa. Vidiyo najikoledde ku Forest Park Buloba. Buloba. Ye kati obukadde bubiri bwe yakuwa. Pozi ya gamba ati yanga kuwa? Ya ngamba, gendo ukole video. Ok. Nuhu sara u. Kwa nimeku sinka, na wani nimeku wakasenti. Kwa mkuloza. Hey, kwa mune ina hiya. Mkwa dakasenti, kwa nufu limi uri imba uri utambule ulu unji. Kwa hatu zemo kusuma zira ba? Zimi uri ni bilinzi kuwate. Nsalawo ngende nkole video. Okay. Obado cha nyonyola. Mhm. Abantu bambwe tubwasende babwa sente baziza mbilala. Sibwe kiri? Mhm. Omulanga agende ngwade sente agende okole kino nazilia obane iyagala. Gwe lwachi bakobukado video okwazi ba sente nyingi. Mhm. Lwachi wasalawo nokola video. Nasalawo okole yo video. Mhm. Kurokuba nali njagala tukiriza ndagaano. Nali njagala tukiriza ndagaano. Kuba kurokuba mama Fina yampa obukadde obubiri ngende nkole video. Nensalawo ntukirize ndagaano. Oho, kirungi nnyo. Omwana omuto omanyi n'okumanya nti bena tukiriza ndagaano. Okay, ekyo kirungi kinsanyusiza nnyo kubanga wasalawo n'otukiriza ndagaano. Abasinga bazimenya. Kakati, video ngambi wajikolede Forest Park. Shooting sizaba disembele ya wadeti yangu shooting. Nati watu debifana ni? Sati debifana ni. Okay. Bia kutamuli debuloji? Hmm. Okay. Ani ya koze video? Ya koze video? Eco Vibes. Vamo ita Eco Vibes Films, eh? Hmm. Ya kolede akatambi yako. Okay. Nahia. Abantu bangi baagala okulaba ku mama Fina. Abantu bangi bamulengera bulengezi. Okitegeera? Njagala gwe onkubire tochi, ombuulire. Abantu abali abamutya. Omuntu mubuulireko bw'otuuka ku mama Fina
how do you feel? Omuuliro otya ngomuntu useko. Kuba wali mpya masoge takulabangako nebwa mutukako. We nalowooza okubira Maama Fina luno oluyimba nali sirowooza nti alindaba. Naye we namulaba yanyaniriza ng'omwana we, yanyaniriza nga bano abayimbi ab'amaanyi. Abayimbi ab'amaanyi. Era Maama Fina nkwebaza nnyo olw'akadde ke wampa. Mukama akuddizeewo. Sooka odokyambuuliramu ke kinsanyusiza. Ongambye bwamutuukako yakwaniza nga bayimbi ki? Nga barema, shiba. Weewunya ekitiibwa kye yakuwa ng'omuto nakulaba nga nawe otidde mutuufu. Naye n'akubembejja n'akuleraalera nentya namunega abaana bano nga balina emikisa. Kale Maama Fina, kigambo kye ekimu ky'oyinza okukozesa oba kya luzungu n'ogamba mutuufu Maama Fina, kino kye kigambo ky'oluzungu kye nsobola omuyita. Maama Fina. Ekigambo ky'oluzungu kye nsobola omuyita. Maama Fina alinga malayika eyava mu ggulu. Kadde mwako takawulidde alayika ne wikirifu takali kodinze. Maama Fina alinga ki? Malayika eyava mu ggulu eyasindikibwa Katonda eyambe ensi. Maama Fina omulabye nga malayika? Osinziira ku ky'omuyita malayika? Kulw'okuba ayamba. Kugamba embeera ze gw'omugattagatta olaba nga talina njawulo na malayika. Mu luzungu mpozi malayika gwe bayita ani? Angel. An angel. So olaba Maama Fina omulaba nga malayika yajja ku nsi. Buyongo. Maama Fina ng'ate omwagadde nnyo bannange. Kakati ekirala sooka olindeko. Njagala tumalirize Maama Fina obadde kuba kati oluyimba nze ndulabyeko. Okitegedde? Era abantu bange nyaddu batereo balukole ki? Balulabeko. Naye kati ya Maama Fina omugamba ki? Maama Fina mbadde nkusaba onzikirize nzije nkukwase vidiyo yo mu butongole. Kubanga wali byayite biwedde. Kubanga wali we wampa sente nkole vidiyo byali tebinnaggwa. Kati olu kogwe pozi wangambye mwakola endagaano usaba ukwase vidiyo mu butongole endagaano egweyo. Kati musabe mwe Maama Fina mubuulire. Maama Fina nkusaba onzikirize nkusisinkane nkwase vidiyo yo. Amina. Amina. Kale n'owodda katebeko n'otuula bulungi nnyo, no problem. Tulabye ekiddako. So yoyo mwana omuwala Nahiya Buyungo Maama Fina, some people sente zino bazifuna bazikolamu ebyabwe, naye nja kusooka nebaze mukyala zaamu maama w'ono omwana Nahiya Buyungo, olw'okuba nti yasobola otukiza ekigambo ekyo. Omanyi okuuma ekigambo kyo kikulu mu nsi muno, bw'otakuuma yo wat kibi nnyo obutakuuma bigambo byo. So kyakuyiga kinene nti omwana omutongo ono asobodde okukuuma ekigambo kye. Bamuwa sente za kukola vidiyo n'asalawo n'akola vidiyo nga kyali kimusabiddwa. Kiraga omuntu gwe bakuzizza obulungi ne maama w'omwana weebale nnyo. Ku kasente kote wali ako? Nali ako. Nali ako neneguliramu ko ne ku lugoyi. Olugendo olutereka n'olutuma olugoyi lwa Maama Fina. Lwe lwakoleramu vidiyo? Nedda. Jezuli munda eyo. Yayogedde amazima nti of course nawe owenazaako enfuufu. Omanyi olusente ze bakuwa mu butuufu ezende emillioni bbiri za COVID eno toyinza butenazaako nfuufu. Naye Maama Fina humbly requesting vidiyo y'omwana ono gireceiving kye nkusaba. Yes, nga bwasoba mu meetinga badde nkusaba akukwase vidiyo yo, because wamulekera omukuutidde wamugamba zino sente za vidiyo era nkijjukira ekigambo ekyo. Kale bwe gutobe guli Nahiya, abantu baffe abakwagala ennyo bagamba ki? Bakwagala n'abantu? Abantu mwenna abali mulaba Lifestyle Uganda mwebale giraba mwebale kunjagala. Ate bato banno otero bako kagambo kotero bagamba bato bannange kye mbagamba mu nsi muno
ekisoka zempisa. Kade mwako. Abasingate bakirowoza. Mu simuno ekisoka empisa. Aha. Ekyo kubiringo otya Katonda. Olabi kwendeyo ne jokes. Ekyokusatu nga wekkiririzaamu. Atugambye discipline poze empisa. Okutya Katonda ye good fi. Good fearing. Then tita. Determination. Kogere n'amaanyi ako. Determination. Determination. Kyekintu kyoba weetaaga mu life yo. Ompisa discipline okutya Katonda wo n'okwekkiririzaamu byebisa otuyisawo mu nsi. Oluusi kirema bangi ate bangi kye bayisizaawo. Olina abeerawo nga bamunyooma naye n'asamba akaggi. Okwekkiririzaamu kwono omwana kwe kwamutuusa okulaba Maama Fina. All together. So now we kill them with chocolate. It's a very good message. Eliabato, Nabakul, by the way. Ndoza behavior. Mubede blonde.